Okay, datera nga bulijjo. Tubeera tuyingiddewo ne kasinema kaffe ak'omulembe. Nagambye tulekedde kina Uganda nate. Bannaffe bahole images batusaako eno. Ate nate nga bulijjo tulina kusobola abazannyi bo nga Lubega Edris. Lubega Edris. Nate tutandika katandike. Kandi Victoria y'omu ku bazannyi MK Video Center nate ensibuko eby'e Uganda. Wali ku Majestic Plaza. Kakano tulengera uniform y'ekisibe. Birungi Olivia. Wali wasebiko wanyizira. Kiryoke munange guma. Hey. Why? What's eating you up? Kiki ekikulya nnyabo okaabira ki? Mutesi. It's my family. Baneno family yange njimisinga. Prince Joy na Kibinge. Heki? And does this make you cry? Kakino kikaabya? Yes. Iye. Them. Banayimba misinga. A while. And my husband has not visited me. Kitutte akaseera bba wange tankyaliranga nako. He forgot about me. Alabika yanneerabira. Makumbi Isaac. Yet. Kyokka bannange. I love him so much. Omwami mwagala nnyo. Hey! Do people still cry for love? Bantu bakyakaabira n'omukwano. It's even possible. Tekisoboka na kusoboka. Nakimuli Aisha. Love only disorganizes someone's life. Mukwano gutabula bulamu bw'abantu. Oli wano okabalaavu. Are you sure? Okakasa. Yes. Hey! Kasagga je Ssentongo. Kijja kitya? All right. Kale. It all started. Kyatandika kiti. Hole Images Limited. Party. Nagambye MK Video Center nate nsibuka ekina Uganda. Be my brother's girlfriend. And kati agabye atandika ne girlfriend wa mwannyina. Atunnyonnyola embeera lwaki yafundikira asibiddwa. Yagamba omukwano abadde takimanyi ni wakyaliyo n'abantu abakaaba olwalaavu kubanga ye laavu yamutuusa waali awulira yajeetamwa. Tutandika katandike nage firimu bagiyita Empingu za laavu. How many guys have you dated ever since? Kakano twadda kapate bali. Of course one. Tulengera MC. Agenda maaso n'okuteekawo obubozibozi obw'okusaaga. Anyway, so the next program eddako is our Jokebox. Jokebox gye tugendamu. Engagement. Rules of engagement. The paper, read whatever that is there. Bw'ofuna akapapula soma ekiriko era ekyakagamba okola ky'ojja okukola. Seremba Irene. Do the action that. Tukyatandika tulaba empingu za laavu. And as for now, I don't know how much that you're going to pay. I've not yet. MC ono. Some that. Ono simasike mobi. Tukyatandika. All right. Tikale. Where should I start from? Banetandikirewa. Okay. Bagenda kazanya akaddako. From here. Rules of engagement. Okay. You're going to give me the sound. Kemigisha Becky. Give me the sound. Give me the sound. Yakoze ku kyomuziki. DJ n'ateekamu awo. Kasibidde ku ono. Era bwe kakusibirako akasero ekirimu gw'olina okukikwasaganya Luzinda Charles nate producer. Kakati akono kagamba ki? Oh my God. Ayi Katonda wattu. Guess what? Mugesinge ki? First, a break dance. Agenda tuwa ka break dance Onesimus Kemobi. Yes. Ye editor waako. Tulaba empingu za laavu. Mwana muwala alina okuba wamu ka break dance. Alo. Azinisa nno bibegabega. Adaka. Mwafeza amazina ne musukka. Ayi Katonda wattu. Very interesting. Oncha musebwa bulo oncha mudde nnyo mwana gwe. Kapate baana ba university bano. Mwana mwala ali mukomera nnyonnyola embeera lwaki yeetamu omukwano. Nalumansi Jackiline ye muwandiisi ate nga director wa firimu eno n'agambye zivamu mu Video Center
Insibuko ebina Uganda ali ku Majestic Plaza level 5 room number 8. Kaka ni Michelle. Eka tulabe. Ufunye kaluwa. Aka Michelle no mwana mwala. Ha. Chichi. Read it. Kasome. Kasome. Yeah. Kasome ubodo bwabalala ng'obusoma. Let me help you. Chaliwe kwe kujja kuno batosobola kasoma kankuyambeko. Good, wonderful. Katonda tunga kyewunyisa kino. Leeta gwe omuzinda alompa. You want our joke to stop here? Kati oyagala sibu kusaga kwaffe kukome wano. Ba guys. You know what is here? Ekiri wano mwegala kimanya. Hey. Please. Bambi. The MC. Kisi da MC. What? Wonderful. Kisufu nnyo kino. Kisimu. Michelle. Alina okunywegera MC sebo. Rules of engagement. Mateeka kye gagamba. Oba olina kunywegera MC. Mwana muwala Michelle. Kyekyo. Munywegere tulabe. Nange kikyateeka kati ebyokunywegera bibiki bino nga sibitegedde. Ani kikola kati. MC naye kennyini ewedda. Kyekyo. Mama nyabo. Alina omunywegera. Kyekyo. Wow. Asembedde. Tumulaba. Agenda. Atandise. Kali waliwo eyakiraba obulala. Mwana mwala addukawo misinde. Sokoleke. Waliwo adduse wano. Jackiline adduseewo. Kati Jackiline mutako ono balinamu engeri yali muntu we. Kiki? Bambi kikyati. In my presence. Bane maaso gange. I had nothing to do. Ogenda kunywegera oyo omuntu kuno badde sina kyakkola. Fine, you'd have paid the fine. I'm sorry. Onansonyiwa. About it. Twali kyogeddeko. Rule of engagement. Anti era ebadde rule of engagement nga sinza gaana. Weebwe kiba kindidde. Ate naalikoze ntya? Leka gwe njagala nga tabbu. Kati ono yali girlfriend woono. Naye ng'ate ebituuse eri mu kulonda kulaga nti ono abadde alina okunywegera emusi. Kati mwana mwala Michelle yajjirako mpolampola eno era nga Gracious akakasizza nnyo kano nga bw'akaagala. Gracious. Oh. What is it? Kikyati. You're kissing Jackie? Oli mu kunywegera Jackie? News? Ago mawulire? In fact, Michelle. Kituufu, Michelle. It's high time I tell you this on your face. Ke kaseera nkubulire kino kirina ku face yo. I've done all sorts of things. Nkoze ebintu bingi. That sure I'm no longer interested in you. Okulaga nti sikyakwetaaga. Courage in your head. Naye kiraga obwongo bwo buli mu buugi temuli bwongo mu mutwe. Have you in more? Sikyakwagala Bambi. Yes. Ndeka. Okay. Nabo mukwano. Nyamba. Abasajja beefuula ng'ambazzi. Mu biti. Kakano sebo Gracious. Yali ndibasa ku university wano. Araze mwana mulantamo kyayimwina kyamwetaaza. Kati ebibali eri ebbali. Mukazi watu yakomawo eno akapate kakyagenda maaso. Waliwo genda okulengera unazaaka abanyizidde ate kiki? Michelle yajjanga akwatamu bubwe. Michelle. Kumbe mwanyina amulengedde. Ate mwanyina zabadde ki? Sokoleke tulabe. Guys. Abaye. Juliet. Calm down. Gwe kakana. Tugende maaso n'ekintu. Cool down. Mukakane. I think everything will be sorted. Buli kimu kijja kusootingibwa out. Okay? Let's continue with the party. Tugende maaso ne pate. I never knew Kakano sebo. Michelle yavaayo ng'ennyindo yenkata. Wulira yeekyaye. Naye obusajja buno. Kasajja kamulaze nti ateeko kaagala Jackiline. Wulira nga yeetamiddwa yenna mukazi wattu. Laavu. Ozannyanga n'ekikwano kino. Kibeera kyamutawaana nnyo. Nagambye tulaba empingu za laavu. Era nga tulaba kina Uganda. MK Video Center nate. Ensibuko ebina Uganda ali ku Majestic Plaza level 5 room number 8. Erigwa omusobozi. Naawe atwala akamu tukwaniriza bulungi nnyo. Ate nga bulwa Monday tuta firimu empya ez'ebina Uganda. Wali ku MK. Abaali wano ali bukaaba. Zaleeta mwanyina. Michelle. Bannange mwanyinaze.
What is it? Kiki? First tell me, brother. Mwanyinaze ngamba. This. Ddala mbutuufu ngwana kino. Ate kiki ogamba kyogwana? What will happen? Kye kituuseewo? Gracious and Jack at zero distance. And Nsanze Gracious ne Jackie sebo nga bali zero distance. I'm so stupid. He has tried to tell me this for a long time, but I couldn't interpret his action. What? N'atuuka n'okunnangira nti ndi musiru abadde agezaako okuŋŋamba bino byonna naye nga sibitegeera. Eki? Aka kasajja nga kamanyiira. Kati Max yajjula. Atuuka atya okuyisa mwannyinaze bw'ati. Akusika manyiiro. Bantu bazanyira nnyo ku baganda ba bannaabwe. Max yajjirawo. Gwe ssebo Gracious. I want to draw the last warning clear to you. Kuno okuwoninga okusembayo gy'oli. Back to my sister again. Mwannyinaze toddamu muzanyirako. And watch your moves. Ate gwe naawe gendera by'okola. Ojja kugwa mu mbi. Otherwise ojja kugwa mu mbi. He's a fool. Oyo musiru muveeko. Gracious ayina omuwala ono amusigudde nga tabbo. Yagamba laavu ye eri wakati we ne Jackiline. Ebya Michelle tayagala manya. Mwegendeze nnyo abagwa mu mukwano. Omukwano oyinza okugusuula ewakyamu. So nga tekyalibadde kirungi laavu yo n'ogiteeka ewatuufu weeyina okulaga weejja. Toteeka laavu w'okakatiko obukakatisa ate. Tugenda maaso nate. Tulaba Empingu z'alave mu Video Center n'agamba ekyo nkujjokeza nnyo. Bebaka kensa mu kintu ky'ebina Uganda. Wali ku Majestic Plaza Level 5 room number 80. Erigwe omusuubuzi. Nawe yeetaaga akamu akamu tukwaniza. Kakano tudda ku university. Mwana mwala Michelle. Ekyatuusewo Kabaga tekyagenze bulungi. Laavu ye mutunuza bw'ati. Michelle. Why Michelle? Kati Michelle waliwo yali amufiirako. Hi. Taagala mulaba nga mwennyamivu. Are you fine? Oli bulungi naye. Ebyalavu bizibu. Why? Obaako ne gw'okaabya. Greatly depressed. Ate ne gw'okaabya n'abaako gw'akaabya. Coming exams. Bane ndi mu kunyolwa. Nze nasibitegeera kyokka ebibuuzo bisembedde simanyi na kye ngenda kukola. Kati olwo. Obadde ogamba ki? To allay the depression. Tutambulemu mu kiro nkusiimuleko ennaku eyo. Be fine. Jakuba fine naawe. But I want to go down in your records as someone who contributed something towards your happiness. Kati omukulu naye yeeyogera kaganjagala genda mu byafaayo. Nange njogereku ng'omuntu yakuggyako ennaku n'enkuleetera essanyu mu kaseera ke wali omunaku wava ennyo. I don't drink. Olaba otya bwe nkutwala okufuna k'okunywa ekiro kya leero. Ko muwala nninze sinywa naawe okimanyi. Ojja kunywa mu kawayini kamu. Just one glass. Kale kagiraasi kamu kajja kumala. Tya siwali buzibu. Yes, my dear. Ne bw'onywa katundu akagiraasi. See in the evening. Kale tulabagane olw'eggulo. See you. Kale tulabagane baana ba university. Oli amusabye munnanga amutwaleko out amuggyeko ennaku eno. Twadde ebbali. Ono ye muniga waffe Gracious. Kyabakola. Kati alina kano. Sawa. Baana. Oli kiriya. Bali mu ka swimming pool. Ali mu kuweweera. Mbeera nga bw'ogitegeera. Hope you've enjoyed it. Kansibe nti onyumiddwa. I really appreciate every moment that we have together. Bannange nsiima nnyo buli kaseera ke tumaze ffenna bwe tuti. Anyways, you're welcome, but Anyway, I'm ready to give you time whenever and wherever. But bane bali kusiima naye nze ni mweteefuteefu okuwa akadde ssaawa yonna kabubeddi. it seems you're still disturbed by this hopelessness of Michelle. Naye kirabika okyatawaanyizibwa ebirowoozo bya mukyalo ono Michelle atalina makulu. Oh my God. Aleka naawe. Michelle got deleted Oyo Michelle ye yasiimuulwa ddali deleted mu bulamu bwange. That sounds good. Ne muli Psycho Bean yavaayo. Bana ekyo kiwulikika bulungi. Bwe yamusiimula ne muli Psycho Bean n'amuggyayo. Leka gwe nkusituleko. That we fell in love, and it's all the time. Weetegereze nate. Omukulu My head obulamu abutambuza na Jackiline.
eri Michelle yasigadde maziga omukwano bwe gutyo bwe guba nage tulaba empingu za laavu MK Video Center nate ebeera nsibuko ya bina Uganda ali ku Majestic Plaza level 5 room number 8 kakano mbwekiro Michelle mutakuni yamukoledde program amutwaliko out No. nedda Ramon, thank you bana ebale nnyo Ramon so much. webale nnyo You're so different, so beautiful, and very kind, Michelle. bane mwana gwe oli mukyala mulungi ate oli mukakamu nnyo Michelle. You make me fail to resist love temptation. obadde kinaawe wennompaana waana onendeetera okulemererwa okuweziyiza ebikomo bya laavu laavu erimu ebikemo Are you falling in love? With who? kandi nze gwoliko nno nagwadda mu mukwano ko ninaani This one, of course. ngudde mu mukwano n'akenge kano of course I'm not your drinking partner. okakasa You know, kaki ogamba nze siri drinking pattern awo I had decided to close on my love senses. okimanyi munenze obusomyo bwa laavu nali nsazeewo mbuggale Fullness of my ex-boyfriend. olw'emitawaana gye yafunamu ne ex boyfriend we Love. ebya laavu ayagala bivaako So, Lydia, kyokka ate Ramon takyagala I hereby apply ono nsonyiwa ddiya this that quack. nze ndi wano mbadde ndeesa ebipapula nga njagala okuziba enjatika ezi za laavu omwami oli ze yakulekera eka nange abantu beetamu omukwano olwabo be basooka okwagala baba babyonoona Please. bambi Ramon ayagala kuziba njatika ezo naye mwana muwala Michelle alaga nti yaa ogusajja guli oguvubuka gwakimutuusaako n'awulira nga ddala mutufu yeetamwa laavu akanno laba baana ba yunivasite bali mu kweyagala bweyagazi buli kadde tugenda maaso kakati oluvannyuma adde ebbali eno ositeero sawa yagenda kusoma batulengeza yunivasite nga bwefaanana yeeyo yanyiridde kakano kyaddaa kitudda ku profesa omu ku balekikyala Mr. Lecturer ke kajjaki Yes, please. Please. Good afternoon, sir. Osibye otya ssebo? Bulungi. Sir, I wanted some help from you. Mbadde neetaaga obuyambi okuva gy'oli. Buyambi bwa kika ki? Well of late. Ennaku zino sikola bulungi. We've given you all we are supposed to give you. Twabawa buli kye twekeddwa okubawa. There is a provision of the school library. Kubanga school library weeri. I would advise you maybe to join group discussion. Nze naali badde nkuwabula okwegatta ku group discussion. Yeah. I think I need some extra. Nekyaka neetaaga ekisingawoko. Extra coaching, you say? Extra coaching kyogamba? It's expensive. Do you ekyo nga kya bbeeyi. Osobola okuteekamu akasente? Baprofesa obudde bwabwe baba bakusasulwa. Then we can do it kale in one of the lecture theaters. Bw'oba otaddemu tusobola okukikola mu lecture theaters oba We should do it in more of a private place. nze ndowooza twakikoze mu kafo akali private. Akafo akali private nga katya oba osanga ng'ewuwo House could be conducive, but ewange wayinza okukola naye some extra costs ekyo kiyinza okwongera mu miwendo for my extra time. olw'obudde bwange mpozi n'ewaka mbeera nja kukyajinga I really need this. bane kino nkyetaaga However and wherever. era nze ndi mweteefuteefu okukola buli kimu kabube ddika wabewa Excuse me? sonyiwaamu vaayo mpiteho We've said that. kuntuteekewo olunaku Tomorrow? olaba otya enkya Today, sorry. enkya Fully fixed today. Maybe leero ndi fixed oba osanga enkya In the evening. anytime. kale nja kuyitayo olw'eggolo Welcome. akaseera konna webale nnyo lekikyala omuwala ono mbwakola bubi nnyo mu bigezo era ayagala kwongerako ku bitabo atookeredde profesa lekikyala amwongere mu zilekicya ziri eziri extra kaakati nno obudde nga butambudde bubuno tubulengera bwazibye dda bugenda okuba nga obukeera tulaba kina Uganda efirumu bagiyita empingu za laavu
lindako. Why not? Michelle ali ku ntiko yasinze kuno kye kiganya ati oli omuwala mugezi. Kakatwadda ku boodi ebigezo buli lwe byafulumanga makisi z'abo basinze baziwandiikanga abasinze ku top. Ano bajja ano bagenda okulengera. Right here. Anteeka okuba nze ndi wano. But anyway. Muntu okusinziira kusoma kuno enkola gy'okolamu n'okufaayo. Where are you? Osobola okumanya waawo oli. Gwe ate oluwa? Yeah, you try. Teeka ndi wano. Yeah. Allah. Michelle aluwa? Michelle. Ha. Wow. Mama. She did it. Yakikoze wabula. Ono omwana atutta. Anyways, I'm not shocked. Enenze tekinneewunyisiza era tekinnenyamiza kuba abamumanyi. Kaakati no Michelle yono. Mwana yali musomi nnyo era alinga afaayo. Tugenda maaso. University eno. Bano basosekeberako ku boodi. Wali billboard eraga nti Michelle ali ku ntiko yakyala ebya y'omu ku bayizi abasingira ddala okukola obulungi. Yes, please. Bane Michelle. Hey. Hey, ladies. Muli mutya ba ladies? I'm fine. Mwana gwe oli otya? Ndi fine. Whether we saw your results. Bane twalabye rizaati zo. And Aha. you did it. Wakikoze. Mwana gwe yoga. Anyways, let me ask. You can kubuuza. That's possible. Ekyo kisoboka. Nothing so serious. Tekiri nnyo serious. I just had to do away with the gracious stress. Kati agamba stress ya Gracious nabadde najjejjako. Yeah. You know those promiscuous guys always eat up your brain and you end up. Mwana gwe oli mutuufu omanyi buno bukyali obufere bwa laavu. Bubeerawo ne buli endowooza ne bumala ne bukusuulawo. It's better for one to learn from his or her mistakes. Ene we kituufu nnyo omuntu yenna okuyiga okuva eri ensobi ze. And for Era better. kyalibadde kirungi. Nze nange nayize kati ebisigadde nina kugenda maaso na kuyiga kuva eri ensobi zange. Okusinga okubeera infected n'ebintu ebitakugasa. Get ready for the Bane ladies leka ngende mu discussion mmwe. But guys, Kaakati naye mmwe bagayi. how can that snake perform that? Ogwo omusota guyinza gutya okukola ennyo ne gutusinga? Why not? Lwaki nedda? Michelle has a clean brain. Michelle obwongo bwe butukuvu nnyo. Tekisoboka naawe. Tekisoboka. Kubanga ayagala lecture. Ateeka okuba ali mulaavu ne lecture. Tekedde okubeera. Kituufu wamma bwe kiri kirabika. Kaliwo balowooza mbu ayagala lecture. Accept defeat. Nalwala ki temukkiriza defeat? Omuntu aba abasinze aba abasinze. The only thing is, let's read other for the next semester. Nze kye ngamba kiri kimu. Semester eddako tusome nnyo. Kono oli mutuufu tulina okukola ennyo. Naye lecture alina okubeera feera lecture. Batandika okugaba makisi nga tebeekubidde bayinza okuba beekubira. Mumanyi nze sijja kwetawaanya. Ebyokusoma mbireke. Ng'ovudde ku ekyo obwongo yadde siina nnyo ne Katonda alaba kye yampa. Yampa face ey'akabi, yampa height, yenna muwanvu alinga omuti gw'omusa. Yagamba nedda agenda kukozesa ekyo Katonda kye yamuwa. Ebyokusoma tajja kusoma, tajja mmenyekana bitabo, agenda kikola atya? Twamulengeddeko dda ng'ali ku lekikyala muli bubi. Ebiseera ebisinga baana bawala bakikozesa nnyo ekyo. Tugenda maaso nate tulaba empingu za laavu. MK Video Center nga bulijjo wali ku Majestic Plaza level 5 room number 8. Kakati extra coaching. So Jackie, wanji. That's the end of today's special lecture. Duwoza special lecture ez'olwaleero zikomye wano. I was wondering how long is this program going to be? Badde nkyebuuza pulogulaamu eno neekoma paka ddi? Olira bannange ebinywa. Obadde kinasi wali. Sooka ojje lecture. Omwana abadde ki? Sooka ojje. Where are you taking me? Ate ntwala wa? Kutwala mu banka. Kusasula kasente ko kadde kompadde. Pay me from here. Ne yotiranga kunsasulira wano kakati banka erirudda wate gyontwala osasulira. Jackie? Kyatugendeyo ojja kulaba. Lecture was over. Jackie nkugaye lecture ziwedde. Kakati atoyagala kusoma ki ekirala? Gwe jangu. Bona. Lecture. Lecture ziwedde mwana gwe. Just going to pay you. Nedda ngenda kusasula. Jackie agenda kusasula lecture.
atambulisa eno ye banka kakati nolaba sejangu lekikyala musajja akuliriddemu nendoza lekikyala bano baba bawuulu tibawasa kakkana omwana ayagala kunsomulula binywati kakano Jackie oli ye yali yakalaakala dda tomunyumiza ebyo lekikyala abaana tebakyalina nsonyi tebatya na bantu bakulu kakati lekikyala ate tekimutabuseeko enange kiki kino kyali kiyagadde nno gwe mwana gwo kyali mwana muto naye ate enkulu tenywa lekikyala teyayuya amulumu aya basi kakano oluvannyuma atudda mu lekikya somesa agenda maaso n'okusomesa ekizibu kiri mu yunivasite abantu basoma bakulu laba ono byaliko omusomesa amulaba n'ateekawo ekibuuzaawo Sandra laba ono akuba obufaananyi n'abolezaawo bakulu ebyosoma ng'oli mukulu kyova nze nabivaako kasannakula ne ngamba okusoma wanyiwaawo kubanga nyabo tubaddewa sonyiwaamu ebirowoozo tebibadde wano lwaki tebibaddeewo ndi mulwadde oli mulwadde owaine okulabikira nga infamale we mujja okulwalira si ddwaliro lino genda ofuna obujjanjabi fuluma eno si siikibbe ate kyanguye okomewo tusome basoma bakulu abantu abakulu mu ssomero abane kamera eri bo bufaananyi nebuulezaawo nabakambalo nze mu yunivasite temujja kundabayo ebyo byammwe ani agenda mubike mu bya sitaani eyo kakano ticya lekikyala agenda maaso noso mwana kali kiriya kiriya kali ono nno baamubuuza Television. Mama TV. Quality. Responsiveness. Unkubye mama. I wish all the time you use in makeup and bana akadde kunako badde ng'okozesa mu makeup n'ekyo kyoyita omutwe omukalu lwaki togenda maaso kikozesa obulungi ansa gyawadde ebulamu lekikyala ajerega mujerege gali ne gasoka. As far as I can remember, Michelle ye mugezi. Peers, media, family, sources za socialization and religion. Owulidde. Wow, anayo no mwana anange. That's what I call research. Ekyo kye bayita research. Serious. Bantu mwe mbeereko serious. You should learn how to take care of yourselves and study because abantu mwina okuyiga engeri ki yokwasa mu seruzi zammwe ne musoma abamu mubeera mu bwanasira eggaalo and a piece of another exercise. Kaakati That will be all for today. nakyala bagamba kyekyo kyolwaliro lekikyala amaze okusomesa ebya yunivasite si kusoma kufiirawo basoma katono ekinene nnyo lyayinza okujja ne basomera essaawa nga 2 nekiggwa kati avaawo waliwo ag'effujjo mu kiraasi mujje mukime koosi waaka adde ali mu kusaagasaaga kati bavuddeyo oli Jackiline ye aswadde kumbe Michelle ne munne bane mwana gwe Michelle bane ng'oli wakabi tujja kusinkana kati ono mukwano gwa Jackie gwe oli otya
Michelle, right, Sandra, yeyisiza bw'ati. Bane lwaki Sandra yeyisiza atyo? But I don't think she did it on purpose. Nagani kirowooza ani akikoze akigenderedde. She has a genuine reason for it. Ate kukuba alina ensonga okikola. Been meaning to ask you this. Enya kubuuza kino. Your friends. Mikwano gyo giri biki? Michelle. Bannange. You know we all come from different families. Bonnange okimanyi tuva mu family za njawulo. I know the reason as to why I'm here. Ate twakuzibwa abazadde ba njawulo. Nze nina ekirala mmanyi ensonga lwaki ndi wano. Nze najja kusoma. Serious, I'm tired of their bro. Ate nkoye n'ekibiina kyabwe kigurupu kyabwe bannayi nkikooye. Kumba ayogera. Mukama wa mulaba. Kigurupu kyabwe kintamye. Michelle alina amuzoleya. Tebakwatagana yasome nnyo mu kiraasi. Yabasinga. You're so done. Owedde nno. You're totally finished. Owedde ebyaddala. Not that Edris threatened. Kondeka nze simala gatisibwa nti ogwe. Going downstairs? Right. Kali mukazi watu akwata kubo yeyongerayo. Tunolira. Akati n'oluvannyuma ennyo. It seems Fiona is looking for a war. Ha! Kirabika oyo anoonya lutalu. Let us first watch her Kandi. Sookoleke tusooke tumwekkaanye. I'm also surprised. Nekinewunyisiza. Did you have to bed the lecturer? Lwaki obadde lekikyalo olina omuyisa otyo? I remember telling you that I can do anything to make sure that I defeat that beast Michelle. Nze nkugambye nzijukira nagamba nti nsobola okukola buli kimu okuwangula ekikulekule ekyo ki Michelle. To get higher marks than Michelle? Mama kyogamba wadde olina kusooka kwebaka na lekikyala okufuna marks ezisinga eza Michelle. Okay, do you know what you're putting yourself? Naye kye weetaddemu okimanyi ggwe. The higher marks first and then you pay later. Walisoose n'ofuna marks eza waggulu then olyoka osasula oluvannyuma osoose muteerawo masaza. It's communicative. Leka. Doesn't matter. Kino ekintu tusobola okkiwuliziganyaako. Come first or last. Ate eyo nsonga ne bwe mba nsoose kumuwujjira ne bwe nzira ekisembayo tewali nnyo nsonga nkulu awo. Akaana kano kaagala makisi kwe gaakateekayo byako. Kaagala okusinga oli. Era munne kyabadde agezaako gamaama lekikyala bwe badde olina kusooka kugenda wala naye bw'otyo. Basajja nga nno bazibu. Ayinza okuggyako ebibyo ne makisi n'atazikuwa. Ono yajja baamulabye ne Michelle bwe batakwatagana. Azze yeegonzagonza. Gwolowooza oli ki? Sorry. Bane munsonyiwe. Please, Jackie, me. Bambi musonyiwe. The hell we're doing with that beast Michelle? Kiki obadde okola n'ogwo omusege gwa Michelle? What? I think it's better you leave my group and go join them. Kandooza kirungi va mu gurupu yange ogende weegatte ku yaabwe. Calm down. Naye kakkana. And you? Ate ggwe. Ketunaddamu okusanga ne Michelle. Bwe tuddamu okulaba ne Michelle ondayira. Like it. Tojja kukyagala. MK Video Center nate nsibuka ebyena Uganda Majestic Plaza Level 5 room number 8. Nage gwe musuubuzi wa firimu zino ez'ebyena Uganda. Janku dduuka lyaffe bakuba ku 070 10 55 0701 10 55. Eri gwe ne yeetaaga ebyena Uganda yeetako ye namba. Kaakati nno Jackie yono bakomyewo okulabaliza ati bibuuzo bajjanga babikola. Hayi Katonda wattu nzize sebo aliko waggulu leero. Kali Michelle yuno ali ne munne baze okulaba. Bane twogera ku sitaani kyokka sitaani n'alabika. Bwe bamanyi baakabi bamanyi be bannalulungi ba university. Kiki ekisesa? Gwe tuleke naawe. No, you should enjoy yourself. You're down here. Come, you did your best. Bane yoga wakoze ekisinga nga bw'osobola. Naye ndaba wano gwe tojja kunsobola kati. Bamusekerera. Aseka ki? You're not Jackie. You never cease to amuse me. Jackie omanyi. Tolekera nga okunsanyusa. I would rather be in second class lower. Awafadhali kambeere mu second class. Apart together with the lecturers to be in that position. Okusinga okwagala makisi nga ngenze kwebaka mbuliri na lekikyala. Who at campus doesn't know that? Kati ku campus ani atakimanyi. Use your brain power, but nti tewasobodde kukozesa bukodyo obwo oba tewasobodde kukozesa bwongo obwo okufuna makisi ezo wabula wakozeseza kitundu kyo kya wansi. Kyokka bannange gwe nnyabo
and read my lips clearly. Some emimwa gyange bulungi ogirabe. Get to know about this. I'll deal with it. Ate Gracious bw'ategeera ku kintu kino ojja kundaba. Vaayo. Lwakozeseza mu kitundu kya wansi. Ogenda maaso n'okufuna makisi. Mbu terwakozeseza bwongo bwalwo ono byalujereze. You might be right. Naye waayi luyinza okuba olutuufu. Bukyanga akola leero lumusinze. Kumbe lekikyala eri yakikonyeemu. Ozanya n'ebintu gwe. Kati ate kino Michelle kyamuyisa si bulungi. Ebbanga lyamaze ng'akola badde takolangako bw'ati. This is not me and you know this very well. Haga mutuufu ono si yenza ate naawe okimanyi bulungi naawe. Bazadde bange ngenda bagamba ki? Omwana okubanga yamanyiranga kwata kisooka ayitira mu kiraasi 1 neera ajjidde mu kiraasi 2 kimuyisiza si bulungi Michelle. Efirimu tugenda nayo maaso. Kati nno oluvannyuma ono yagaana mwannyina yagaana okumulenzi ono kwesembereza mwannyina. N'agamba mwannyina ze mwesonyiwe kano si kazannyo. Gwe sirika. Makisi mukambwe nnyo. Bene njagala kubeera ne Gracious. Yeetonze. Ye nange buli kimu kikyuse tukyusiza n'okyusa naawe. Kati ono mwannyina wa Michelle yali tayagala abeere na boyfriend w'ono. That's what you've decided? Bwote bw'osazeewo. Can't even remember the situation you went through? Gwe toyinza na kujjukira mbeera gye wayitamu lwa Gracious oyo. I rest my case. Nkale ebyange mbitadde. Kaakano no baba bali wano zireeta lamooni. Yo omuwala ayagala nnyo omulenzi ono. I got your milk and the cake. Ha, Michelle nkuleetedde amata ne cake. I thought I told you I didn't want anything. Nzijjukira nage sina kye njagala. Please, take it. Bambi kwata. Azze bakyali mu mukwano wali kyali mu mbirigo wano ate n'ono alabi eno gye bayita bad timing. Kye kigenda maaso. Lamooni azze n'akalaavu. Okay. Kale. Only for today. Lwaleero lwokka lwenzikiriza amataago. Omanyira aveeyo okwegula. Aleese amata ne keeke. Lamooni yayagala okudda mu kintu kino ayagala kuziba bituli. I didn't want anything. Nagambe sina kye njagala. Onneeweesa weesa obuta. Lamooni baamukuba amataage ne bukeeki bwe. Laba omukwano kye gukola. Gw'okaabya ate naye alina gw'akaabya. So nga ate gw'akaabya naye alina amukaabya. Lamooni baamuleka wano ng'atunula binzibiridde. Ennyabo. Maama nze. Laava ogimanyi ggwe. Ehey. Nage tulabe kino Uganda kyaffe. Olina evijje mu bbanga bulijjo. Ganze nkutuusaako nate. Chapter number 9. Kakali ye Maxi omukwano yagutereeza kuba yafunayo munna amutegeera. Naye Lamooni ekisiraani nga kyakujjidde ng'akwagalako yakulekawo. Ekyo kiba kigenze wala. Next morning, Billy went to. Guys. But guys. You saw how Michelle acted. Michelle omulayi bwe yeeyisizza. For that matter, therefore, olw'ensonga eyo I should concentrate on my studies. Kirabika concentrating ku byakusoma ebyalavu mbyesonyiwe. The truth is, I swear, I'm not going to rest until Gracious leaves my son. Buli amugaya ekituufu kiri nti sigenda kuwummula okuleka nga Gracious avudde ku Michelle. Nze nkubuulira. Naye oba lwaki ne Michelle otajjukira bannange? Bano balwaki Michelle otajjukira? Bwe mutyo. Bakazi bwe mutyo. Edda. Baby, I'm also disappointed. Baby wama naawe tonjiwa. Please. Naawe. You know how much I love you? Kumanyi bwe nkwagala. I have to remind you. Bukoosimanyi. Kyoga nakujjukiza ni nkwagala. Nti anidda maama. Kati nno kitegeere nti gwe njagala wekka. Bano bolaavu yaabwe ntereewo. Maybe. Kaakati nno Michelle yuno mukomera. Embeera gyetyo kuba ndi ali mukomera era yeevuma laavu. Agamba bw'osanga singa nawuliriza muganda wange bye yali agezaako okumpapula. Kubanga ye laavu agiwanda lulusu. I don't think I was. Michelle, finish up. Pane Michelle nayimaliriza. Bro, it's very hard to. Leka gwe kana akasige kazibu kakutereeza wano. Michelle yali omwala anyirira. Zaleeta girlfriend wa mwannyina. Bwe basoma
Why that look? Ate ntuna yacheyo. Michelle, after going back to Gracious, what did you expect? Kati bwamaze okudda eri Gracious kiki wabadde osuubira? Yazeeyo. It would be very beautiful if you threw me a party. Bana ekyali badde nakyakabisinga mu nkolera ka pate gwe. That I love Gracious and he loves me too. Kubanga kimanyi nti Gracious mwagala tena yanjagala. History repeats itself and habits die hard. Kono kimanyi nti takwagala. Ebyafaayo biddingana. Gwe sirika naawe. Twena kyotegeera ku kyalaavu. Talking about change. Bane bwe twogera ku nkyukakyuka. What happened at campus today? Oli gayi tomanyi kituuse ku kampasi leero. As proud as he is. Bwe yeetwala okuba nti waakabi wa kitalo. He knelt down at omuyayi yafukamidde wansi ku mavivi ge. Every student. Nga buli muyizi ali awo alaba. Bannabe muyayi naneetondera. Undramatic. Oyo Katemba. Michelle, use your brains for once. Kozesa obwongo bwo Michelle omulundi ogumu. He has never loved you. Gracious takwagalangako. Kale bano balina oli gwe bakusunira akadingidi. We have to be happy for her. Ni naawe kiki munno musanyufu naffe tulina omusanyukirako. Bw'aba yagala Gracious kiri fine. Bonna basanyufu mbadde kye twagala. And what do you know about love, silly woman? Gwe sire woman kiki omanyi ku kyalaavu gwe? Gw'omanyi omukwano kye kiggwe. Mukwano mwogerako mwogere. Olino yatabuka kati naawe beba wujjira oli omuyayi. Beba musunira akadingidi Ramon. Bogwe baagaliza Michelle. Ate Michelle yalina omutima gwe gwagala. Bwe buzibu. Tudde bali. Tuli mu kiraasi. University teri gwe bakuba kibooko. Wabula ekikulu kumanya kikyakutwalayo. Na kumanya fizi wa muzaddewo wa muteeka. Okuleka nga gwe weeweerera. You good? Muli good? Beyagala. Ku mulundi guno ssebo nakyala ye yasinze. Giraasi wanu. Daba. Nkujjukiza nti bannaffe ba MK Video Center wali ku Majestic Plaza level 5 room number 8 omusubuzi w'ekina Uganda naawe atwala akamujja kubanga ofunawo sinema zaffe ez'ebina Uganda ku MK ate nga bulwamande tuta firimu empya ez'ebina Uganda. Kaakano owuliriza subafuna kataimu ne beeyagala bannange. Eno pate yakutedde akati. Eno pate mama nyabo baganda bange. Pate pate eno pate yatabuse dda. Aya mama tunulira kyekyo kapate bali mu kunyenya ku biwato. Alabadde ekyakabinyo kino leka gwe eri bannayenze mujja kunkutula. Bagiyita empingu za laavu. Kaakati Michelle atabuddwa eri galufulendi wa mwannyina muli bubi. Bajja eno bagende maaso n'okusoma ku bitabo. Who is there? Ani oyo? Bawulidde akonkona. Hello. Is Michelle in? Michelle gyali munda? Can I talk to her? Njogereko naye. Lindirako awo. It's Gracious. Gracious. Just let him in. Mugamba ayingire. Mulenzi azze. Bambi yingira. Ali mu hostero. Baby. Hello baby. Azze n'ekikwano. Hi. Sure. Very good. Oli good ntiye. Yes, please. I think it's time.
bane ndooza bwe budde nno kaakali Gracious ono twamulabako ng'asenza mwana muwala ono luti ng'amugamba nga bw'atamwagala era yali mulavu ne Jackie. Kino ekyaviirako mwana muwala mwannyina w'omuwala ono ogenda maaso n'okunyiiga aga omuvubuka oyo empisa gye yakuyisaamu ate kijja kite okumulaga nti okyamwagala. Amuleetedde n'akalabo. Hani mune tuli wano tusemberedde ebibuuzo kyova tusoma nnyo. Katudda ku Ramon. You called me? Ompise. Yeah. Hey. I'm sorry about the way Michelle treated you. Bana onosonyiwa kibi nnyo engeri Michelle gy'akuyisaamu n'engeri gy'akuyisaamu olunaku luli. I tried my best but I failed. Agamunde nagezaako kukola ekisoboka kyonna ne nnemererwa. True. Kituufu. Stop being sad all the time. Nerekera okubeera omunnaku buli kaseera. Obulamu bulina okugenda maaso. I plead to always be there for you. Nze nga nneeyama okubeerawo ku lulwo buli kaseera. I love you. Nze nkwagala. Have you just said? Ogambye eki? I'm not sure of repeating. Kati ate mukwano gwa Michelle ayagala nnyo ono Ramoni. Kyokka ate Ramoni yali alemedde ku Michelle. But initially you said that you loved me, which is not bad anyway. Yaga kituufu. Nga bw'okyogedde nno njagala si kibi ekyo. But I have just to develop that love. Naye muno ebyalavu nze nali mbisuddewo kati. Thank you so much. Naawe leka Ramoni. Promise not to hurt you. Nze nkusuubiza sijja kukulumya. Okitegeera. Mukwano gwa Michelle ate yali agala nnyo Ramoni. Kivula Ramoni abadde ng'ali mu kuswala ebyalavu bizibu. Yuba Nagambye ni omukwano guteeke we gujja. Tukakaatikawo. 5, 6, kakati nno 7. mwana mula yuno mu kajimu n'omwami ali mu kajjuza figa ogenda maaso n'okkuumira omubiri mu sheepu kitegeera. 2, 3. Kyokka bannange 5, Michelle 6, alina omulenzi 7, 8, 9. bali mu kajjuza. Omalawo ne bayitawo ku treadmill. Mukwano kati gutambulira ddala bulungi nnyo. Bonna buli kimu kiba kyakwata mpola. Eriyo ebintu by'otalina ku papya. Ebiba byakwata bukwasi mpola nate. Era gaye tulaba empingu za laavu. Ke kafirimu ke tuliko. Era nga tugenda nako maaso mpola mpola. Bannaffe ba Imuke Video Center. Yensibuka ebina Uganda ali ku Majestic Plaza. Level 5 room number 8. Bagandigwa omusuubuzi. Nawe atwala akamu wena tukwaniriza nnyo ku MK. Ojja tukubira ku 070 10 55. Erigwe yeetaaga okusobola firimu zino. Nawe ayagala okutandika oba okubeera agenti waffe webina Uganda. I think it's getting late. Obudde buyise. Tomorrow I have a test. Ate nkya nina test. Naye. So I should be on my way by now. Nina okubeera mu kkubo nga ngenda kati. Whenever you mention that. Bane buli okyogerako ekyo. So bad. Mpulira bubi nnyo nti ogenda. I'm really tired of you moving. Mpulira nkukuye bannange okudde eno. Why don't you just move in? Lwaki tojja lumu? Please. Bambi. Awulira ayagala babeere bonna mbo. You serious? Oli serious? I'm serious. Bane ndi serious baby. It's that you take all the time. You know. Kuba kadde kutwala kuno kyo kimanya ate n'ogenda n'odda. Lwaki tojja n'obeera ddala lumu wano? Awulira ayagala babeere bonna. What if I talk to him? No, honey. I can always talk to him. And once he accepts, even tomorrow I'll be here. Kati agamba bazadde be kotadde mwannyina atera okwogera nabo. Aga ne muzeeyi bwe nnaayogera naye oba osanga bw'anaabakkiriza n'enkye bunaakirira nja kubeerawo wano. Trust me. I'm serious. Do all that it takes. Amugana esiga. Kola ekyetaagisa kyonna, kola kyekitwala kyonna okkakasa n'enkojja. Okitegeera. Akyesunga nga mmisa. Girls. What? I'm Kiki. happy today. Bane ndi musanyufu gwe.
finally made up his mind and he wants me to move in with him. Gracious yamaze n'asalawo banaye yaŋŋambye ayagala mbeere naye. I beg your pardon? Kiddemu. Precious. Shut up. Kirika. Michelle. Make sure that you don't disappoint me and your brother Martin as well. Kakasa nti tonjiwa ne mwannyoko Martin. You've talked about Martin. Baneke kaseera twogere Martin. Please try to convince Martin. Bambigezaako mu convincinga. So that he can understand that I really love Grace. Agezeeko kitegeera banaye nti njagala Gracious mufiirako eby'ekitalo ennyo. I really need your support. Ate neetaaga obuwagizi bwammwe bambi mu kintu kino. I'm not going to convince Martin. Sigenda mu convincing ebyo byoliko. What makes you move in with Gracious? Kyekikuleetera okugenda wa Gracious. Jot, what now? Gwe sirika biki? Step in her shoes. Naawe weetege mu ngatto za munno. Martin asking you to move in. Kati watya gwe Martin nga yagambye mugende mbeere mwenna kiki oyinza okukola? Ayina akalamu ke kano baaba kalina olumwa. The way you love Martin. Bane engeri gy'oyagala Martin. Nange engeri gye njagala Gracious. Okay. You know what? Woman. If at all you can't control your insatiable love appetite, then just eat whatever is served. Kakati bw'oba olya nga tosobola kufuga appetite yeyo ya love. Kati lya buli ekikuli ku mmeeza. Kiri kati mumanyira nakumanyira ono yasinga okunyiiga. Yiba nange. Just let her. Muleke naawe. I got your back. Nze tofaayo nja kukubeereramu wamma. Pa kuwoyo bujwanga. Ozannya nage tulaba empingu za laavu bwe bakayise. MK Video Center. Sibuka ebina Uganda. Wali ku Majestic Plaza level 5 room number 8. Erigwe omusuubuzi nawe yeetaaga sinema emuemu mwena tuba tubaaniriza wali. Kakati nno nabaali wano. How do you bump into my house? Gwinza otya okumulagasa alimbira mu maka gange otyo? Kiki ssebo? Gracious. Gracious. You ask me such a silly question. Twenza kumbuza kibuuzo ekyo kya busiru. Jackie, don't dare you. Tokigezaako okulega ku bugumiikiriza bwange nnyabo. Information. I don't need you anymore. Sikyakwetaaga. Gracious. Pane Gracious. I love you so much. Okimanyi nkwagala nnyo. I want to give my heart to her. Gwe gayi gwe nawe omutima gwange wekka. Gracious. Gracious. Nkwagala nnyo. Ayagala nawe omutima gwange wekka. Ani gwe siriwalirako? Cannot handle two hearts and two bodies at the same time. Naga twenza kuhandolinga mitima ebiri na mubiri gumu mu kaseera ke kamu. Kitegeera. Was loud and clear. Kyengezaako okwogera okitegeera era nkigamba loud and clear. Kaakati ekiriwo Gracious yamanya jjukira ku kampasi wonna abayayi baabitegeera nti kano kafuna makisi olw'okubanga keebaka naani ne lecturer. Now gifulume. Gracious omutima gwe ne gufiira ddala. Please help yourself. Bambi weeyambe. Okay. Weekuŋŋaanya ofulume. You know what, Gracious? Okay. Omanyi ki? Such a good actor. Kyayika oli muzannyi mulungi. In this movie, who will take the award? Naye katulabe mu firimu eno ani anaatwala award. Weefudde muzannyi tonzannyirako fuluma. Kagira obugulu ate ggala waawo. Kasiya maze okwebaka ne lecturer oyagala kundiisa makombo. Kati Gracious naye omutima gwe gwafiira ddala okuva lwe yakimanya nti mwana muwala ono Jackiline yakozesa ombiri gwe okuba nti afuna makisi eri lecturer kubanga amawulire gatambula nnyo ku university baakitegeera buli wamu. Akati n'oluvannyuma gye tugenda okulengera mwana muwala avudde ewa munne Michelle nga tebakkaanyiza. Yali badde nga mulamu we girlfriend wa Martin. Ono nno yuno akomyewo. Laavu. Akomyewo. Tegatega zimufamba. Bannange. Yali amanyi omulenzi teyabitegeera. Naye maama nnyabo yabimanya. Omuyayo ono Gracious. This to me. Oyinza otya okunkola kino? How am I going to look at the whole campus? Kati ngenda kulabika nti aku campus ennamba abadde alimu n'okwesudiya. To the mirror. Naddamu nti okutula mu ndabirwamu naye. I really stink. N'oŋŋamba musimanya akabiri kange kawunya. Akabiri kange kawunya nkakujje mu maaso. Wabula kuno kumanyiira. Akutte kuba akomyewo. Naye nga siyeetegeera. Age tulaba kina Uganda nate.
ate nga nyingi zikyajja buli lwa Monday kwemuke tuta firimu empya ez'ekina Uganda Book Video Center. Kali yakomawo eri banne mawe nyabo. Jackie, what is it? Jackie, ate kiki? Oh my God. Jackie, please come. Jackie, bamirikakkana naawe tubuulire. Can you please shut up for a... Genda musirikeeko. Shut up when... Tusirika biki ng'oli wano oli mu kwekaabya. Please. Bambi. Jackie, talk to us. Bambi tubuulire. Jackie, yogera naffe. Right here for you. Ffe bwetuli ku lulwo. Please, talk to us. Yogera naffe obadde ki? Gracious kyankoze. About him. Ate kiki? He just broke up with me. Okimanyi ni guy ansuddewo. Why? Ate lwaki? Michelle? Lwa Michelle. Michelle. Unbelievable. Tekikkirizika kino. Do you know what, guys? Let's go for her. Kye tuba tukola mu kimanyi. Tulumbe olusego olwo. Tusoke tululageko. Wait. Lindako. I think we should sit and plan properly. Nze ngamba tutuule tupulaninge bulungi. Come on, Susan. Soko ojja otuule okakkane sweetheart. Kakkana tujja kunoonyeza Michelle ekyo mukolera. Ali mukaaba kaakati bali mugagga waabwe akyankalanyirwa kuba nti Michelle, what are you doing? Wokola ki wano? Onadduse emisinde ayise mwannyina ayise mwannyina wono. Are you stupid? Oli musiru. You ask me what I'm doing here? Ombuuza ki kyenkola wano? Question. Ekyo kibuuzo kya busiru. That I love Gracious. Banange okitegeera bulungi nti njagala Gracious. Kituufu nange mwagala. Waliwo problemu awo. A count of 4. Mbala nnya. Pick your bag, move out and... Funa ensawo yo ofulume odde ku university. I've said out. Nkugambye bweru. Or else I call dad. Ekyo bwe kigaana nkubira taata. Yajja okukima. 1 2 kati aliko kano kalamuke baaba. Nemugamba kakkana. Kola mukulu wo kyagamba. Kwata nsawo ye. Gracious bete alina buzibu. Kyokka bannange. Waliwo asiikuula empalana. Ono girlfriend wa Martin Max. Kyokka bannange. Gracious yono. Kali abadde akavuddeko kasala kimanya nti kebaka ne lekikyala. Obulamu bwe n'asalawo umutima ogukakkanya ni mwana muwala ono. That girl has got to love Bambi. I know, but that makes me wonder. Tudde eno. She can't recall what Gracious did to her. Ne mumanye ekinyiiza. Michelle tasobola kujjukira Gracious kiki yamukola. Feelings are. Kundeka naye ffenna tumanyi feelings ze ziriwa. Do you think they are flowers? Don't you know the saying that goes, love is blind? Gwe okimanyi nti omukwano gubanga bimuli bikulukuta. Love like a weeri. Guys, but I'm also not a guardian of evil deeds. But you're stronger than her. It's okay. Kakati bano batudde bapulaninze. It has to be perfectly clean. Trust me. Kiryoke kino kirina okuba clean. Kono gwe neesiga. Totyako ona wano. You will? Onaakikola. Trust me. Gwe neesiga. Ngenda kikolera ojja kulaba. Michelle. What is it? Ate kiki? What has Gracious done again? Ate Gracious kikyazeemu okukola. Gracious. Banayisi Gracious ono. Martin muganda we mwannyina. Sooka olumpe. Has he done? Ate Martin yakoze eki? You know, Membo, Martin has totally failed to understand that. Okimanyi Membo Martin alemereddwa okukitegeera. Me too. Tinze ne Gracious tweyagala ate nanga njagala. Anjagala bwe mwagala. To us, to Gracious's apartment and he embarrassed me. Okimanyi nti Martin yazze mu apartment za Gracious bannaye n'answaza. Mwannyinaze okunkola ekyate. Gracious mwagala. Lwaki ate yayagala kunsalirawo mwannyinaze? You have decided. There is nothing to think about. N'agamba neerowooza ku ekyo ky'osazeewo. Agamba ate wali kyakulowoozaako. Kati ndowooze ku ki? Deserves your love. Mebbo bamubuuliddemu.
Nze bane Gracious mwagala nnyo. Then stop crying. Kadekerawo n'okaaba. Bubu mwagala tokaaba tokaabira ki munnange. Tugenda maaso nate naga efirimu bagiyita Empingu za laavu. Gye tulaba. Egenda maaso nate vijje mu bbanga bulijjo. Nga nze nkutuusaako ku 0703 814023. Kaakati n'oluvannyuma tulengera wano musajja atu Gracious wakasibaza apartments ze. Sajja mu bede nnyo. Kwata ekkubo. Hello? Hello? Abaali wano alina gwawulidde akonkona. Ate ani ono akonkona? Kwe kujja. Hello. Welcome. Sense okulaba. Thank you. Pane bale kusiima. Gino gye gimu ku mikwano gya Jackiline eyali girlfriend gwe yagoba. Mukola kiwa? On my own mission. You're on mission. Bannange nzize ku mission yange. Mission yo. Mission ki? Kye? Gracious. Gracious. When I first saw you, it was love. Okimanyi ku lunaku olwasooka? Yali love. You're cute. Okimanyi nti oli mubalagavu? Handsome. Oli so sweet. Financially loaded. Ate n'amajja wakolamu. Oli gayanyirira. Olina sente. Mwana muwala yawanvuwa alinga kitooke kya kivuuvu. And it finally came. Bane bulijjo nnyinza akakisa kano. Ogobe Jackiline. Nange maze nenzija. Letitia. Nyabo. Letitia. Very beautiful girl. Oli mukyala mulungi nnyo. You're always smart. Oli mugezi tall enough. Munyiriva akaseera konna oli smart, oli muwanvu ekimala. Every boy around campus. Era nkakasa. Buli mulenzi yenna ali ku campus yali agadde okuba naawe. Naye. By the time you came, I'm already back with Michelle. Akaseera k'okomyewo olwedde Michelle yakomyewo dda mu bulamu bwange. Already told me that. Sirika naawe ekyo bakiŋŋambye dda. But bakigambye. I just want to hear it straight from you. Bane kino mali njagala kiwulira straight kuva gy'oli. Kaakati olusege luno lwereese mu nnyumba baneeraba ate Michelle akutte ekkubaze. Lindako ye ng'opakuka. Ne lusooka lumwegusuula mu kifuba wano. Michelle agenda otuuka genda eggweri. Agenda olwesammulako ng'olwedde ono akirabye. Michelle. It doesn't look the way it seems. Wama tekirabika nga bwe kiri. It doesn't seem the way it looks. Tekirabika nga bwe kiri. Lindako. It's not true. Bane ngamba nti si kituufu. Weesiri ate n'onajja. You're right. Wagobye Jackie ate ono yaliwo. What? Oli mutuufu ono just casual friend. Casual friend biki? Please. Bambi nyamba. Face me because of this chick Jack. Netoza genda maaso nakuŋŋamba ebyo musimanyi. Michelle. Olw'okubanga ono omusege gy'akatana. Bannange. Michelle yafulumirawo. Mukazi wattu yaddukirawo misinde. Eki? Maama nnyabo. Agifulumye. Kali Gracious agezaako okudduka emisinde okujja. Tegeeza Michelle. Gandi munnaye tekirabika nga bw'okirabye. Michelle mbusungu. Yakka mu ntambula. Nate n'akwata ekkubo okusimbula okuvaawo. Naye nga bano bakikoze kagenderere. Baagala ogezaako okwongera okwawula n'okukakasa nti bano tebasobola kubeera bonna. Kadde eno ne kaseka nnyoko. Kubanga mission yako kamaze ogituukiriza olwedde kye babadde baagala. Gracious yadda mukambwe. Ne mukazi kati ate yuno yeekyanza abadde yakadda twakaddamu otegeeragana. Kwata oluyi. Birawo n'oluyi. I'm not a pick and play material. Gwe nnyabo sebo nze siri pick up material yo. Get out. Fuluma kali. And never ate come back here. Tokomawo wano. Get out. Gifulume. I said sijja fuluma. Kugambye fuluma. Fuluma. Yakasikasikanya n'akakabuka ebbali. Maama ne bwonsawuka kiwedde ekyo. Akandi n'omukazi wattu.
yuno bambi kwata entambula ali munaku ekitalo era kino abadde takikiriza musajja akaddamu mulaga nti amwagala ate n'atuuka okubeera nga dakiika yemu ate ayagala oli kali adano n'abigattagatta naye ono gaayi kiki kyayagala naye nage tulaba kina Uganda tulaba empingu za laavu MK Video Center ensibuka ebina Uganda ali ku Majestic Plaza Level 5 room number 8 jakubanga ojja ku sinema ezo obwagwe yeetaaga okutandika okusobola ebina Uganda yeetaaga okutandika okwagala okubeera agenti waffe ojja tukubira ku 07 0 10 10 55 wandingamye omutima gwange nengwesigaliza mukazi watu yawulyanga n'amaziga gamuyiseemu kino abadde takisuubira okuba nti ate Gracious essaawa zino bannanga ate ali kirala kyayongera ddala omukaabye ennyo kubanga alayira ddala ng'ekitasoboka wekitegeera ali Gracious yuno asigadde eno n'ebimusobedde musajja wattu bali bamuseetinze eyo gye bayita trap agudde mu katego akazibu bannange twagenda kukola atya kwe kufuna ku simu. Hello? Hello? What? Eki? Jackie? Jackie. Oh shit. Katonda watu. Oh my god. Mama nyabo. I'm screwed up. No. Akitegedde luvannyuma wabaddewo setup kati aba ali wano Michelle. Ate Michelle kiki? Michelle akabye n'akaaba n'aguma. Michelle. Sorry. Unaasonyiwa. Pretend to hurt you. Saakigendedde kulumya. Bambi. Sorry, I'm sorry. Unaasonyiwa. Give me. Nedda ssebo kasajja gwe. You're holding an... Ate okutaka. Put an end to you. Leka nkukomye. So that I can save myself and save others. Nange ntaase obulamu bwange ntaase n'obw'abannanga abalala kubanga bana ekirabika oswankuza ovudde ne mukuli osankuza busankuza kati buli omu. Don't come close to me. Ze tonsemberera. Kale bambi. Calm down. Kakkana. Michelle azagamba afadhali akasajja kano kankatebusi. Kakati nno musajja atu Gracious mugezaako okugira ati Michelle Katonda watu ekyambe kibadde kisala nnyo mune nkwagala eyali kigenderedde munange tondeka ate obusungu nga bumanyi obusungu bw'ekikyala agenza okutandika ate okubaamu obwandastandi mukugiraagira ati mbutanwa akamba ate ne kajja kafumita Gracious ayi Katonda watu mama nnyabo kati ate kino Michelle yayita Gracious obulamu bumpi nnyo era si kirungi kuzanyira ku bulamu. Kaakati Martin agenda otuuka nga Michelle naye abadde ayagala kwejjawo. Kakkana tokola ekyo bwe kumukwata abadde agadde naye yejjewo kubira poliisi gwe yanguwa mwanyina bana eki kyokoze mwana gwe kati omuvubuka omussa ate naawe oyagala kwetta mama nnyabo
MK Video Center nate ebibeera nsibuko ya kina Uganda wali ku Majestic Plaza level 5 room number 8 sinema zino tubanga nazo. I regret deeply. Kali mukazi watu agamba kino nkyejjusa bubi nnyo. As we speak right now, bwe twogerera kati my peers, my friends, mikwano gyange must have graduated by now. Bayinza okuba bagraduatinga nadda. In here. Ate nze ndi wano. And besides, I lost everything. Wejjako nekyo nafiirwa buli kimu. I lost my studies. Nafiirwa emisomo. And I earned myself a curse. Neeteekako ekikolimo. Being a murderer. Ekyokubeera omutemu. And worst of all, kikimu byonna. I was a well-raised daughter. Nali omuwala eyakuzibwa obulungi. But naye I disappointed my parents. Bazadde bange nabayiwa nnyo. Bambi ate nga kibiggwe. Atunnyonnyola emboozi y'obulamu bwe n'okubwa nti atuuka okusibwa. Agamba akyejjusa. I had a chance. Nalina omukisa. I would advise students out there. Njagala okuwabula abayizi abali eyo. Balina okufokasinga on their studies. ku misomo gyabwe. Because all these other things Banga ebirala byonna can be got afterwards. bisobola okufunibwa oluvannyuma. True. Kituufu. It will be a lesson. Lyaliba essomo eryo out there. eri abayizi abali eyo. Balina okusigala nga bali focused ku misomo gyabwe. Kubanga ebyensi byo bisobola okutuukikako oluvannyuma. Kale no firimu eno bwete bwegenze. Mwana muwala yejjusa agamba nayisinga nasigala nga ndi ku misomo gyange neneesonyiwa ebyabasajja neneesonyiwa ebyalaavu. Laavu terina makulu. Bwaba kututte mu ssomero kusoma sooka osome kubanga by'oluubirira okufuna amangu osobola okubifuna oluvannyuma. Naye ebitabo tebisobola kulinda so nga ate ebirala bisobola okulinda. Obadde olaba empingu za laavu abadde mubanga bulijjo ku lw'abannaffe aba MK Video Center ensibuko ebina Uganda ku Majestic Plaza level 5 room number 8 erigwa omusobozi wa firimu ez'ebina Uganda nawe yeetaaga okutandika bizinensi ey'ekina Uganda ojja kuba ku 0701 10 55 MK. I never knew that would fall apart. To me this is a deep cut inside of